Omuyimbi business gino okuva Jamaica atuuse ku kisaawe ky'ennyentebe ku ssaawa 3 ez'okumakya nga waliwo omutegesi w'ebivuli Sudi owa Sudi Entertainment n'abavubuka abalala babiri. Tuuse mu Uganda, tuuse ate! Sigino yatuukidde mu nnyonyi ya Kenya Airways ng'asoose kukyankala n'emirimu ku kisaawe Entebbe ekireetedde poliisi ekikumu okugoba abantu nga beeremye okuviira abagenyi abaala abadde bagombye nga buli omu alina okubuuza ku bizi sigino n'okumukwatako mu bugalo. Busy signal day in Uganda. Girl, me need you tonight, I'm a lover. Me say, girls, you're all I need. And I'm always missing you. Miss ya, baby. I need your tenderness. Oluvanyuma bamulinyisiza emmotoka y'ekika kya BMW X5 n'ebolekera e Kampala. Basokedde ku Spina Beach nti bya wagenda okubeera ekivuli kye ku Sunday ng'okuyingira kwa 1,500 zyokka ate lugogo ab'olukale baakusasula 2,700 ez'abakungu. Okuva wano pikipiki ennene emmotoka eziwera omuli ezaabuyonjo ne loole ezibadde zisibiddwako emizano nga ziranga bizisigi no zikulembeddwe mu poliisi okutuuka mu Kampala nga oluwayita bamukubira emizira nga naye wagyeyo omutwe mu mmotoka ye embikule nga wabubirako. Bamuvuze butereevu okutuuka ku kampuni ya Vision Group etwala bukedde famire. Business Signal azze kuno olw'ekivuli ky'ekitumiddwa Business Signal Live ekigenda okuwera eggogo quick off olunaku olw'enkya ekiteekeddwa Aban TV Next FM eza Vision Group era nga yeeyamye okusanyusa bannayuganda bonna abagenda okuyiwa mu kivuli ky'ekino nga okubira ennyimba z'empya n'enkadde ezze zimuwanguza engule mu nsi yonna. Akyaddeko ku mpewo za bukedde TV niyaba njazze okuggulawo mu butongole Next FM mwategeereza nti buli kimu kiri mulaala. Bo abategesi bamaliriza okuzimba stage kalasi omuyimbi ono kwagenda okusanyusisa abawagizi baffe era nga n'obagumiza n'enteekateeka zonna ziwedde. Bajja kuleeta abaserikale 5 provide maximum security for tomorrow which are not have problems of pickpocketers and thugs around. Kigongo Sebalamu ne Setimba Joseph bakusakidde eggulu eno ku Abukedde TV. Yonna, tell them to watch out for this.